Tesia Mayanja ne banno bwe mweyita ab'ekitalo mu Uganda, welcome to the world. Mumanye e Uganda mwali bamuzibe, ate si buli munnayuganda ali e Bulaaya nti akuuba toilets, akokola misaayi nga Tesia bw'ogyogera, kubanga e Uganda bakolera ku nguzi. Alina akabina akanene, yafuuka sita era yafuna omulimu. Ene Bulaaya bagendera ku magezi na bitabo. Welcome to the world. Bulaaya si yabafala era yo egoba mazima. Bulaaya si mwangu era oba tolina mutima, oba toli mukozi oyinza obutamalaako mu nsonyi we bandi. Ne mugamba mukwano, ye nga tamanyi nti sente z'okola tezimala, ye nga tamanyi nti olina bye weetaaga, okitegeera? Kambabuulire omuntu waaba yagenda ku kyeyi muwe sente z'ekyeyi, muwe sente ez'ekitiibwa. I am telling you. Thank you, Hajar. Ezo sente muziwe ekitiibwa, kitegeera? Naye alhamdulillah nti yakyandasitaninga oluvannyuma nekivako saakiddamu, kubanga natunulamu neŋŋamba mubutuufu nalla ate Allah onyigiriza nnyo, naye kiraa kisaabanyumiriza. Bwe olunaku lwe nali ku Tim Hortons bwe bampita nga nakamala ogirongoosa toilet, ne bampita manager n'ampita nga waliwo ekitaba, blood like blood, ekitaba. Natunula ne ngamba ne Allah ngosa amadaala, nze gwosiza amadaala up to this nongosa nakava okulongoosa pupu abadde everywhere. I am going to touch in blood, ogutali nti mugire nti oba wakusomerera nti ogenda bikwatamu, naye nga sitori yakalidde. Ne mugamba ye Allah, oli wa buyinza, oli wa maanyi, naye bwekiba kibonerezo ongondeza gwe wampanika nonteeka eri naye ate ontadde nnyo wansi. Naye alhamdulillah, manyi buli kimu kirina ensonga, naye nzikiriza bannange nakkiriza Mungu asobola okuwanika n'akussa amadaala wonna waayagalidde. Obunanyini buyinza, obunanyini buyinza. So toggwangamu maanyi era toggwamu ssuubi. Alisi na Kakande webale kuyonsa edimizaya somesa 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 banda Uganda. Abantu bano abeeyita ba celebrity Uganda si be basoose okugenda e Bulaaya, era baleko kutiisatiisa banda Uganda abaagala okujja e Bulaaya okukyusa obulamu bwabwe. E Uganda mwali b'amaanyi, naye mwali temulina kubeera b'amaanyi. Ekifo ekituufu kye mwalina okubeeramu kyekyo ky'okwoza toilet. Naye Uganda tusomesebwa abasomesa ababeera bataalidde kyaggulu bwe batasasula, n'olw'ensonga eyo abatufuga nga baasomesebwa bali abasomesa benjogeddeko, era be babbye ssente yamu y'omusolo, ne bakola zi radio, ne bakola zi business, ne bakagawali, ne babawa emirimu, era bye bali mu bitongole bya government. Y'ensonga lwaki abantu nga bano abeeyita ba celebrity baali tebasaana kubeera ba celebrity. Tesia Mayanja lilla Allah yakuteeka mu kifo ekituufu kye wali olina okubeera. E Uganda wali tosaana kubeera celebrity, ne ku lw'okuba Uganda nfu. Bano bafula byannamulindwa bali mu America era booza mazzi, bakuba zi toilet, kusiba bantu zipampa, kubanga gwe mulimu gwe bali balina okukola. Bano bakezi bali oboza misowani kubeera mu zi factory kwetika migugu
je mirimu je mwali mulino okukola ne ku lokubanga e Uganda wafu wekanga ne mese efuse celebrity wekanga mese eri ku TV wekanga omuntu asano kubereri ngayoza toilet nga wa Flavia Namulindwa owekanga afuse member of parliament kubanga e Uganda tusomesebwa abantu abafu e Uganda abantu basiba njala e Uganda abantu balwadde bagwe ddalu nebekanga ngu omulalu omugwagwa omusiu bamufude celebrity gowe buzemu duachi buli ave Uganda ababadde biyita ba celebrity batuke bulaya bakuba toilet nga stese muna abagambe akokola misayi muzi toilet oli azze yeddukanidde gwe mulimu gwe ninge Uganda yali star bano ba Flavia Namulindwa abakeizi bakatongole omutongole ba Patrick Mujuka basimanyi ba Wikileaks simanyi ba ani bonna nga be mubamanyi lwaki bajje bulaya bonna basibira mu toilet kwete kamigugu mu factory naye nga ate waliwo bannayuganda bannaffe abava e Uganda najje bulaya nga bano bebavaayo nga takolangako ku mulimu gwa toilet era nga takolangako ku mulimu gwa kwetikka migugu takolangako mulimu gwa kwoza sowaani kitegeeza abo mu bali abasiru abangi be batono abaali balina okubeera ba celebrity mu Uganda be batono abaali balina okubeera n'emirimu mu gavumenti za Uganda oba okufuuka bameme ba parliament naye olw'okubanga Uganda nfu baddirewo akabina akanene mugundi simanyi ayina eriiso gundi simanyi bweyakola biki gundi simanyi namuzina ebintu ntu webito ne babawa emirimu abantu abalina okuweebwa emirimu ne babaleka akakungunta akatufu kwe kujja Bulaaya igwojja ne munno gwe n'ogenda n'oyera toilet muno n'abeera nga ali mu white kola nga musawo n'agenda n'asoma n'afuuka omusawo dwaki kubanga Uganda amanyi teyafuna mukisa kusoma kufuuka musawo amagezi yagalina naye yali talina busobozi sente nga tazirina kubanga abasinga obungi mu matendekero gano bagenda ntino mwana wa gundi kati abaana abo ne batafuna mikisa bemubola babazze Bulaaya n'afuuka omusawo ne bafuuka bayinginiya ne bafuuka balooya tuyina eno bannayuganda nga ba managers ba CEOs nga babeera eri kulagira bulagizi babeera nakabbayiro ate ne tubeera ne bano ababadde beyita ba celebrity bamukuba mazzi bamukwata mazzi kati gwe njagala nkubuuzeemu mutwale ekyokulabirako ekya Eddie Mizaya nze katyangazi gye Bulaaya sigenda nsawuzangako ku toilet setikangako ku migugu nze siri mu Uganda kitegeeza be bafa abatono abalina abategeera abaali balina okubeera mu mirimu giri naye ku lw'okubanga wakulira mu kyalo wava mu kyalo tolina kumanyi weerwanako wekka nga mu buli ngeri gwe tojja kufuuka waakabi oba okitegeera abaakabi beba abatalina magezi e Uganda abaakabi be beyambula kati bwe mujja eno mu kasengeta akatuufu kasengejja akatuufu nti gwe kaizi amazima gali nti Uganda babadde bakumanyi ekyamazima kiri nti obwongo toyina gendo yera amazi nti gwe Flavia Namulindwa Uganda obadde ongangalira ku TV ne bakuyita celebrity nti ye komanyoko gendo sibe pampa ke kasengejja akatuufu kuba kati nze bwe nkubuuzaamu baseka matte e Uganda baali basajja baamaanyi ninjagala otunuulire General Megadi abasajja nga ba General Megadi ba Mentor ni Corona bava Uganda nga bamanyifu ne bagenda e Bulaaya General Megadi alina famasi namba akera kutula mu famasi n'aguza abantu eddagala ebintu yabisoma is a professional nurse myaka esatu yattanaga makangende nsome oba kitegeera kitegeeza ne Uganda bebaali abagezi era seewuunya nti General Megadi ava Uganda ng'olwedde musajja mulivu wa diguri kati bano abalowooza nti nno obulungi bwabwe bubayisaawo ku lw'okuba alina akabina alina entumbwe my dear akasengejja akatufu kali Bulaaya amazzi mujja gakwatamu omala okukwata mu mazzi n'okukola emisaayi n'osiba bakulu banno pampa n'obasangula ebiddukano n'ogenda engalo zennyini z'okozesezza kubanga oteekako obutesika giraafu z'okozesa okulya emmere Allah bwatyo bw'alaga abantu abeewanika ng'ate mu butuufu wali tolina kwewanika abantu abalina okubeera waggulu abatuufu gye bali e Bulaaya abakola emirimu gyennyini gye mbalaze e Uganda
tuine Bulaya, tuine banda Uganda, bafe Uganda, na jie Uganda Bulaya, nafuka pilot, nafuka doctor, ngaragira Bulagizi. Tuina bajenu miga diba Nancy, abadala. Tuina aba somesa, ya woku somesa bana baba zoom, nebu uli woku mbayo ulira mazi. Obo chitegeira, tuina aba ingini ya electricians ba edimizaya. Tulina aba sawo mbuli sekta. Kubanga, chitegeza ne Uganda singa, Uganda yaliye gobelera protocol. Era fetu wali badaba amanye Uganda. Netu wali tetuina mikisa. Kubanga okuwewe chifo. Toina sente mzade okuwe ilira. Wawuru mwana wagundi ya besete za government. Mukama katunda liyebino. Guwebu uzemu. Aga katunda mguru wa celebrity buzi wabayi panka tibona wa celebrity wali mula ya bakokola mazi. Atera mtu jeka akajanja. Muko kola amazi, ani abasiba wu. Ovayo tukabirira ati no, banange, nako kola amazi. Yes, walize mu baselebrite bo. Stesi ya mayanja, kwekwe njogerako, oli mwanyinaze. Nye chitufu, nino chogera nti yoyo chitufu. Mwade mu Uganda, mu parliament ya Uganda abamu. Nga mbutufu mwagendo nga temusa na kubeira yo. Abasa na kubeira mu parliament ya Uganda wafeba edimezaaya. Yensonga lwacho vudeka, katunda kukakanyiza na kuwe mwambu wa parliament. Na kuteka mu mazi. Oli jama zo kudukaliza kujogena norongosa choke Uganda wali member of parliament wali waitanti noli wachita loli oli celebrity sima nyi kula ku TV kula ku radio choya galo kugama ti bana Uganda bonna bavudde Uganda ne bajeno bonna bakokola mazi bonna bali amazi tuina bana Uganda nze kugambe bali tanavuka kwaje bali ebungereza takwatanga ko kulwe yoti na agenda yere size lecture asome sabanda ba mazee kwa kusoma. Kapa gendo kusoma emilimu. Lecture. Abu bonga temubo ogira ko. Imwe mugende musome. Mwali ya Uganda nga muli babuagwa. Nga temuina kuhongo. Katimutu kaa virida. Banda Uganda jibadene buraya hawa somie. Igu hata somie gendo kongo. Oyorama zigo. Mwali ya Uganda mka tukangizi. Abantu wama mka flavia na mulinu ya teacher. Nga asome sabichi. Nye funa HFO mwati nileo nagena mkoleji na nema mutende kukubiru umusome sabu primary. Obo chitekeira. Nyinga mbomubuza sinia fuwa funa mmeka. Nga tene P7 ni mamu bila. Na avayo. Na ita sinia funga mamu bidi. Na agena mkoleji. Nema muwe HFO kubayi na akamina. Na amara na agena na kutivi ya government. Media house ya government New Vision. Nema muwe omulimu. Omuntu azasomanga ya alimu mbele ili basindika musindike na kera kumacha kuba mumula babuna ku TV na foka celebrity kati real life kwetuka dwachi tagenda kokola mazi imwe mwagala kutuka mantino banda Uganda abali eno ba engineer ba doctors simanyi ba lawyer ba pilots simanyi ba managers ba CEOs bossi banda Uganda ngamwe omuntu atasomye wacho yagala okola ekintu ekirungi. Dwacho ya galo gabane omusalo omutuufu nga tewasoma. Tewasoma guruze ne Uganda. Feche tulika tene bulaya bajita Uganda. Jogenda. Omulimu gwo okoze okusinzira ku ntegeera yo. Osaana kusasula mitwala abiri eza Uganda ne bakuwa milioni 10. Kuno kuba oli mwana wagundi kuba kungundi ya kwebaseeko. Abantu abamu tugenda mu babage bwe bajita interview. Bagenda kuita mu interview nga bakuwa dedo omulimu. E Uganda, katibu jamuli yola yifijibagada CV, CV jokola, kukompyuta kuno, kujude emirimu, kamba mwulili. Buwente kamu wanutinonje emirimu mwa Amerika, toinza kumala umu emirimu. Niba ninafiwa na waiva Uganda, beira mwugwe musajja guba mkazi guba, umutima kugumanyi, bogena kukompyuta ononyako emirimu chikachi. Oja kuno onya emirimu, jakuera, kukula mkusumanyi, kwaza sowani mziwoteli. Kwa alabu liri, mwuzi restaurants. Simanyi kuweti kami gugu, mwuzi factory. Kwa hivyo chitakeira, jemini mwuzi ujo kunonya. Nenga kwenye kubuza stesa mayanja. E Canada joli, imu ba simanyi baani, banu ba mazibi baani, ba Flavia na muli indwa. E mu Amerika jemuli, choga mba tekuliko mwini mwuzi balanga java dokita, duwa chito gusaba. Duwa chito sawa mwini mwuzi wa engineer.
Lwati to saba mulimu gwa teacher oba gwa nurse. Saba mulimu gwa marketing oba salesman. Tejiriko. Tekuliko mass communications. Tetuina abana Uganda, abana abana Uganda bakola ku ma TV ne Bulaya, abakola ku ma radio Bulaya. Tetubalina ne gwo mulimu gwo ononyo okusinzira ku CV yo ononyo gwa kuira kukwata mazi atoli wanudukabirira. Inza atakunonyanga ko lwati sikaba. Kuanga CV yange nzito. I'm not worth it to do that. Era tuina abavubuka nga bakapalaga. Kapalaga ya vwe Uganda namwe yali celebrity nga mwe. Na tu kama America kuanga yali Uganda nga mutege yivu. Neti yafuna opportunity. Ye ngata kuatanga mazi. Ye ngata kaba angako. Duachi kezi ya yuza sowani. Abantu kwa wata debi mele vige yuza yuza. Duachi ye kapalaga tayora mozira. Duachi guwa ino kuyoro mozira patiko. Oba katongole omutongole. Simanyi wikirifuru yombia. Nza Uganda. Simanyi nari nza nyakatemba. Nye. Mwari muza nyakatemba muba muzibe. Mwari mwita wa celebrity muba muzibe. Katimuli mu Amerika. Katimuli mu Europe. Muli England. Oba Canada. Katinayo mfukire wa celebrity. Mwekire wu kutuma nyira. Bobi rangoli mugwagwa. Inakubi rangoli mugwagwa. Gwanyaku gami ntino, omuntu asula mnyume yesubi. Ayoya, akumuo mulira soro kubuguma. Kume nyume jakuja. Waluwe mtu evita ina kubira vya mwe. Abantu abata tegeira. Katinze sobra kera kumacha kuyoya nyonyi. Kuyoya moto kaya kabinga lois, kuma sobra jigula. Era nooze yu, elimu gredi ya nime ngeda mkatari. Bezo nazibirao neni nonye ya mkapito wangu wa msaiti zangezeni na emirimu minji jibaranga nira emirimu jemu nonye mwibafuravi ya kuoza mazi katatemu liwa numutu kabirida mwemu soso kujemu laya wali wabanda Uganda babademu laya ukumale miaka makumi ya asatu ngati mafanga yo complaininga duachi mwabaka ja mwemu complaininga amazimu jena galia nzembabu ulira amazima. Omaze Ulaya, emyaka ebiri kwesatu, oli mukutukabirira, najja, nenjola amazi, nyenyo, oloba na Uganda bamaze emyaka ana. Oluusi nga naye omulimu ogwo gwakola. Ye tavuddeyo kutula mu kamera, kutuŋŋaŋŋaalira, kutuwoleza biki, kubanga yatuuka e Ulaya n'asoma. N'amanya nti omulimu ogwo si gwe mulimu gwe. Bwabeera nga yatuuka e Bulaaya n'agukola yamanya nti agukola kubanga gwasaana okukola kuba teyasoma. Waliwo yasoma kati njagala mbuze soke stesi ya mayanja. Flavia Namulindwa simanyi gwe yeyita Case. Patrick Mujuuka nenja gwe katongole omutongole simanyi Louis simanyi ani oyo. Waliwo n'obukazikazi obwali bwonanga bemumanyi obwali ku TV. Wasoma ki? Ekibuzo bekijja. Wasoma ki? Toina che wasoma. Omuntu atasoma ta complaininga. Omuntu okuva Uganda. Nti simanyi nsomedde ku university wetu nina. E Uganda bato somiye. Yeso olwaki teriyo mu nsi yonna kipapula kya Uganda kye bajikiriza. Kubanga tosomye oba omaze liseera. Kati abantu abayivu be bayita ba Edi. Be bayita bakagwa. Nti lito wasoma kino soma kino wasomera wa England. Wasoma kino wasomera wa. Ba. General Megadi, nasoma kino wasomera wanti Amerika. Babenazo, bebasaji abayivu, ndi wasomera wanasomera Sweden. Nito inza kureta toilet paper ye Uganda, ntino, nina degree. E toilet paper, e fugeri mubali abatumba tumba, vabata alaba. Yes, wakabwache Uganda, muli baamani, mwela mwepa angati, nasoma nina degree. Ningo ina toilet paper. Osangu wa musaji yasoma, ina degree masanyalaze Uganda. Beba itaba full engineer. Nyinga anza ina diploma jisome de Sweden ni bienkula masanya laze. Wallahi ya mungu mnaitime ya kuhie. Nyinga Uganda baga mwe wa degree. Ela wabeda anga yogira mbandu. Engineer setiamole. Nyinga in fact. Osana musanyi chintu kukulachi. Kuhue ni zanzi. Uwa diploma zi wires. Chetegeza chechi. Intimwe. Mudeyo musome.
temunga angara amazimu jena galia katistesi ya unu ya lishpasite Uganda akulazi ya malo ukoza toilet umganga namu manager namu ita namu gamba ateo dabayomu saai umoli ya liyati dukanye umanjiba abantumajiba inebi wadi nadda ya tena ayora amazigo musaai mudde yomu some temunja kudamu kabira bintu webiti atinja karana chingu mbalabule umulimu guokola ugufuna mo experience katistesi ya mayanja ina experience mkuyora amazi Flavia namulindu ina experience mkuyora amazi Kezi ina experience mkuyora amazi au mwuleba Patrico baani ina experience mkuyora amazi buli muntu umulimu guakola guafuna mo experience gei mazima akola ku radio ina experience mkuyora ku radio Fabavu gazi basi, o inexperience mkufuke mwato kenene. Ifabaka nika amasanzu, inexperience mkufuke nika amasanzu. Bulimulimu mwule mkufu wakona, o musawu, o kutula kutunizi na manyanchi, unwa jechimunu mache ichinu. Kubagu ina mwexperience, pilot, ama nyamu manyanti mweza mweti, mfuka mweti, kubagu inexperience, mwecho. Katiguayola amazi stesi ya mayanja. Iguayola amazi furabia na mwuli indua, o ina experience mchi. Mkuyora mazi, keizi, experience yeri mochi, mkukoko la pampa, akuge mazima, that is the reality. Aweti kemi gugu, bayin experience mkweti kemi gugu, ama njibu wateka o, wa mkugu na mkugu na neguta mkosa. Abako na mjimu, bagezi, basportsi mani, abasambi mumu pina, abama njiti kwenye mkula menti indiba, mpita o. Ninga za sigu mani kubayi ya gwila mwexperience. Mbakaka sa mwabaita wa celebrity Uganda mwafuka wa celebrity mwaba mzime newe mwujia mbategera mwuri nothing mwama zimu jagalia mzimu kuhulila engaro za okoze so okoza toilet yetu kure zingaro za okoze so kufumbe mmele obo kulie mmele chitegezo limo kulia mazi kubanga teri yomu ndute babalimba omundu omwene mwaku wakoze nisana kwe kumubela kubongone kwebaka era wafuna mwubu dagama haa neba nangi na yoda mazi oli yaze ayaye nasa toilet mweti nasa nze duka leba nange duri ya jiduka nidi hii oli ya nyize minyira ha nasa nze oli ya kono deku furo imu mwena mbongone baba umudi katiza eli kwa mpumula mbena mwe experience na wade ha na wade nto medeji soro na wade nto medeji na wade nto medo mtu hawa neko nali ya wade dina miyo kuweta buli mtu umule mkwa kona chitegeza kwa yola mazi kwa Flavia na mwini mbanebo umulamu obongo mbubira mbubuza mazi mwujia gamba ndi edimiza ya toyo kena kubano nyonyonyonyo nange ndi mwulaya sibuli muna Uganda liye mwulaya ndi ayora mazi mwudeyo msome tulabebo muna vayo utube muna damu tukabirila ndi mwuyora mazi bana Uganda jevalienu nganye chigambe chutachuli rangako nekwe wewe baliri damu igwe mumirimu jone jiri mwusi muno noronda kunaza toilet banoje baduka nide eji mirimu mjirikira ba Bangladesh mjirikira ba nafwe bali abata liba babugu mieku katinza edimizaya toilet njosemu ya waka jinepa mideku neto sora kungamba nti ngende njoze toilet ongenda abantu besimanyi oli musero kubanga ki kubasitegera kubasasoma kati nzebe najo za kiba Flavia ne mulindo abakoleji bakaizi bakole mirimu ki bapatwiko mujuka bakole mirimu ki jenero megadi wanayo za toilet kati abo Ruth wanyana bakole mirimu ki eh simanyi bakatikitiki bakalita sikariyo baina kuoza mazi kuba jino mega di musajja mutegevu ya soma babenezo basajja bayivu ba Juliet za wende bayivu kakati guwebu uzemu rita kagwa bwana asaba mulimo gokoza toilet basiza mani bakole milimo ki ba Dennis Rama bakole milimo ki kuti basoma bebaino kuoza zi toilet tosobola kera kumacha nosiriwalira ku muntu oyasoma ba edimeza ya balita kagwa
batuli ya tiza wende baani babenazo wa mjeno megadi batulu maani no musiwa ya kundi kendo za toilet wabula ya alagira ate yu agena na maro kujidu kanira yine nava una complaining na banaba bo banabera bali abalongo sati toilet is very dirty ninga te yajidukanide nga ajidukanide araga ti furaje na muinda ja jose e yuganda ko bali baita celebrity patrico agenda ya mali gloves mumuzira abantu bano benjogera ko bambala big baba kolera big gloves bine bilinge byendogo yi kibera kinene kiti yenda tambula azindi ata tambulira mumuzira apa mu toilet ina damwera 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 nga fa baso matuli muka SC otade ko ka SC akamuguma balita bali muzi office ba Juliet za wedi ba General Mega di ba babenazo oba kitegeya ne bano baruthi wanyana nga bali wokwe uwa kugenda mu toilet kukuweri kukuweri ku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 k
ba Bangladesh abata asoma ba India bani nemwe baba gamba kotina kuli mulimo omuchafu mulimo mulimo ogumenya okumala obula mbo omuntu gulina kolebwa ba celebrity ba Uganda oba gulina kolebwa ba na Uganda kati stress ya mayanja nagenda ko dimu holiday Uganda ngafa tuchukwala ni mulimo aka nogenda umulemu kuba twasoma mudde yo musome mulekera okutunga ngalira otherwise mujja kulya amazi era mukyagalia kubanga Bulaya oba ba celebrity ba mwete ba tetubumanyi ba celebrity abatufu abira Bulaya ne Uganda mwali mwafuka ba celebrity kuba mwali mubagwagwa ba muzibe so kati akasenge jaka tufu kaba teka ku mirimo emitufu je mwali mulino okukola mu bulamu kuyola mazi kusiba pamba kweti kamikugu bwe mtu ukaentebe nga mubambaza bula nti muli ba celebrity hello yes mwine experience mkuyola amazi bafulabya na mulino Jesus Edi Mizayo agataliko sino wazukulumwa